gambo ne tugenda buterevu mu bibuzo byaffe jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. توكب رزاء أكد جنبرا يروك جنبرا كوابا وارم كبانغا واريرو تبدي أغولي أو تتغينا نقصما نيتو كبيرد أكلابانتي تبسانغا إن شاء الله تعالى. نروح نمو مبيب الجيم بزي. سبع الله أعطو قمي إلى أعطو نميز. بارك الله فيك. شيخ يتبوزو تفو يتسوكا مغاندا في دكتور عبدالله أبوزا أنت سينغا نيينغي رمسوالا نغابا سادكو ركا إيمو wetuwa detu sala imamu nafuna ekizibu nava muswala ngabali wobo nabo nanze mba singo kubitegeera bensanze munga batandise naye bali kulaka atugambe bali kulaka ya kusatu nze nsala ya kubiri bwavuddewo tewali yenyenya kubanga bonna tewali alina kyategeera ku nsonga eno. Sheikh bwensala wone nyingira wawo nenzi gusa ekintu kino nchikola ntia bwali bwe bamala yura kaanza abwe nyanze mbandi kusatu bwe mbanyi mko okukire okukimera ka iyo kuna bo bakolechi atenze nkole ntia jazakallahu khair. Na barakallahu fikum. Pozi masalago banafiqihi bagaita imamatu almasbuqi wa imam obo muntu eyasokeddwa muswala obo bwa imam obo muntu eyasanzenga rake kozechi eiseko eiseko bakubiriza banafiqihi obutagotanya ntambula ya sala banafiqi bakubiriza okuba nti akulembera ateeka okubanga yatandise nani neimamu kubanga kasita emberi ebawongeze eze mu kibuuzo abasiraamu bayinza okukola ki okutaataaganyizibwa era y'ensonga lwaki tulinawo hadithi bbiri emu nga nabi sallallahu alaihi wasallam yali akereyemu nga awezezza nga abasadde bawezezza raaka era yasanga Abubakari yasaaza naye n'amugamba nti genda maaso yamugamba nti omkuth makanak sigala mu kifo kyo amakulu genda maaso ng'okola ki osaaza. Ate ni wabawo mulundi omulala ate lwe yakola ki lwe yajja mu mbeera yemu ate n'agenda n'akola ki n'asaaza kati abamanyi baffe abalungi ne bawula embeera ezo ebbiri nti wali we yasaaliza baali tebamuleseeko laaka ate we yagaanira okusaaza baali bamuleseeko eraaka. Kati ekibuzo kize nti butya singanze nze ayino basaza ate nga nasanze balina raaka ze bakoze eki ze basadde nkola ntya nga tumaze obbaga nti kiri kye kikubirizibwa era nga tumaze n'okukakasa nti ekyamazima tiwali mulala yenna agenda kukola ki kusobola kusaaza okugyako oyo ajja n'abasaaza naye eswala weedobonkanira amakulu nga tegenda kutambulira ku yiyo gwe maamuuma
complete near eyokuva ku imamu kyemmanyi todi ku leve egamba nti n'okwesaaliza ddala sisobola wali kibadde kyakusaaza bangi w'ekyokusaaza abangi kyanjawulo n'okwesaaza kivuddeyo bulungi tugambye nti ekisingako obulungi tukyagenda mu maaso n'okyanukula ekisingako obulungi kukulembeza atalinala akayona gye yamisinze naye bwe kigaana ng'ate nze alina lwakaze namisinze nze nina obusobozi bw'okubasaaza nkola ki mbasaaza neswala bwe gwe basaaza wuwulira nti kati edobonkanye tekyali ku oda ng'oleeta enniya ey'okwabulira imaamu wo weesaaze tuddeyo bulungi kati eyinza kudobonkana etya tugambe ekyokulabirako nasaazemu akasaala kolaaka emu imaamu n'afuna ekizibu n'avaawo kati nze nenzija nsaaze bwe mbasaaza esooka nze ku saidi yange eba esooka ate ku saidi yammwe eba yakumeka yakubiri yakubiri kati kitegeeza mweyo ku yokubiri mubadde mulina okutuula ki kusoma tahiyyatu naye ate nze n'akasaala keemu sinnatuuka kutuula ki lutuula lwa tahiyyatu kati awo kye mbagambye nti sola bw'eba egenda badobonkanako mwe ba maamuuma muleete enniya eyawukana ku ani ku imaamu kuba wali naye weyajjidde abasaazi yabadde alowooza nti sola oba oli awo zinaatabagana mu maaso eyo oba mwakasaalako bbiri kuba bwe muba mwakasaalako bbiri n'ezijja n'ensaaza nze bwe nnona ebbiri zange ez'okuliwa mwe musigala mukoze eki mutudde ne mwetooza salaamu awo eba etambulidde mu oda naye ku mbeera eno gye nnaakavaako okwogera naakaweza laakeemu ate mwe muli ku bbiri mwe mwetaaga tahiyyatu ate nze tahiyyatu sinakola sinza kunona yakubiri ndyoke ntule tahiyyatu mwe ate nga muli kuyakumeka kuyakusatu ne mulowooza nti eswala eno abatambulira bulungi n'olwekyo hadithi eri eya nabbi sallallahu alaihi wasallam yagambira abubakari ti omukuth makana sigala mu kifo kyo ate amakulu genda mu maaso ng'osaaza nange mbe maamuumawo ate neeno endala weyagenda n'asaaza abubakari n'avaayo abamanyi baazaawula ne bagamba nti embeera emu nabbi yamanya nti si masbuk bali tebamuleseeko yadde laaka ate embeera endala yakiraba nti bamuleseeko laaka n'alyoka wano akkiriza okusaaza ate wano n'atakkiriza sheikh bun baz rahimahullah ye bwe baakimubuuza yagamba nti la ba'asa tewali buzibu eyamisinze kulaaka okuba nti asaaza lakin taruku dhalika awula naye kireka kyekisingako obulungi law faala dhalik singa oli aba akikoze sahat solaatuhu eswalaye eba ntuufu ala sahih nga tututa ekigambo ekyabamanyi ekituufu lakin taruku hatha awula naye kireka kyekisinga obulungi kullu wahidin yusalli li nafsihi buli muntu yeesaaze almasbuquuna bano bwe basoose mu swala kullu wahidin yukammilu linafsihi buli muntu yejjuuliriza eswalaye lianna arrasula sawasalam kubanga nabbi sawasalam lamma fatatihu rakaa ma abdurahmani buni auf bweyamisinga raaka ne abdurahmani buni auf wakanu fi safar nga baali mu lugendo fi ghazwati tabuk mutawo lwe tabuk fataakhara nabi nabbi yaddako emabika nabbi yaddako fataakhara nabi dhalika
Otyo nabi yali yakere wa mukolo nga agenze kumala kyetaago kye. Sola yali ya fajiri. Na yebu yakomawo olw'okuba yalina lakaji yali amisinze n'aleka Abdurrahman ibn Auf. Kitegeeza ne kissa mujeke ya Abubakari ne kusahabi Abdurrahman ibn Auf nawo kyakola ki kyaliwoko. Nolwekyo bano bakireetedde mu mbeera egamba nti ffe nga tetusobola kubanga twesaaza. Niyo yenyini gy'osaala. Nga muffe temuli asobola kukulembera. Tugamba era ndowooza bunbaziye si kye baamubuuza direct ekyo. Kuba tugamba nti man sahat salatuhu bamanyi batugamba nti naasaala eswala ye neeba ntuufu. Sahat imamatuhu n'obwa imaamu bwe buba buki butuufu. Kuba toyija gandi zigyensadde yokka ntuufu naye bwe ngisaazisa abasiraamu ejja kuba nfu. Totya ku ddaala lituukaawo ne bw'onaasoma inna a'tainaka alkawthar someeyo, ne bw'otaasomereko suula yonna n'osoma alfatiha someeyo. Abafu onaagamba nti empagi sizimanyi n'ebyobwetteeka n'ebitta eswala, kati ebyo bw'oba tobimanyi era eswala yo ebijja kukosebwa niwankubadde nga obadde ma'amuuma. Kivuddeyo bulungi. Kati ye sheikh akirambisebwa ati ekisinga obulungi imaamu bw'afuna obuzibu buli muntu akole ki? Asale iye. Naye bw'amaze n'agamba nti naye ekyo kyekisinga obulungi. Naye n'agamba nti naye ne bw'avaamu abasaaza tiwali buzibu, eswala ye eba ntuufu neyaba ma'amuuma. Wabula talandaze kutuuka ku mbeera eno kati nze gye mbagambye nti butya eswala nga zaadobonkanye mu mbeera gye nabagambye. Era nina okumatira nti singa Sheikh Ibn Baz ekyo baakimubuuza oba nga kyamujjira mukwanukula ekibuuzo, kuba ye si kye baamubuuza direct, yali wadde akiruŋŋamya bw'atyo nga bwe tukoze eki tukiruŋŋamiza. Barakallahu fiik. Na muganda wa Femikadadi ganga agamba nti obuyimbo obubeera mu nyimbo misomo gy'abawalimu batera okusaamu backgrounds ng'omuntu bw'aba asomesa ensonga bw'ebanga ereetamuuka ennaku bateekamu obuyimba owulira yeeyo obuyimba obugiraagira eyo background eyo bweba nsonga ya ssanyu ne bassaayo obulaga essanyu obuyimba obwo shariye butunuulira etya? Na obuyimba obwo waliwo lwe buba nga baziyita ahat muwarabu. Muganda wa aha muwarabu akiyita taawuhu. Naye tugamba nti fulani taawaha gundi agambye nti aha, nyinza okukugamba ekintu n'otakikkiriza negamba nti noga aha mu ngeri yokyewuunya nega lima tataawahu ate aha oleese yaki. Kati ahat zezo aha era ndowooza mwali muwulidde obulinga obuyimba almuhzina obukwasa ennaku obuleeta ennaku naye ng'oli alimu sina ddoboozi liringa lya nnyonza naye nga mu background aliku aha ndowooza mwali mukawuliddeko bwe tekawa makulu wabula alimu aha aha naye nga kanakuwaza. Otyo abamanyi baagamba nti ekikolwa ekyo kwefaananyiriza, tukyaliku aha ekyo kyokka obutali buli buyimba, kuba kwefaananyiriza Bayudaaya n'Abanaswara ababa mu misa zaabwe nga bo bataddemu obuyimba obufaanaganako bwe butyo. Era ne basiraamu bannaffe abasuufi bakadde baffe naddala nabo mu kukikola baba beefaananyiriza Abayudaaya n'Abanaswara mu ekyo, kuba be balowooza nti mu kutendereza Allah osobola okussaamu ennyimba ate ekitali kiki? Ekitali kituufu. Era abamanyi ne bagamba nti ate kyeyongera okubijja singa otaddemu anashid obuyimba ate obulimu n'endongo. Endongo ziba nseeneekerevu, olumu ziba zino zibakoloboza obukoloboza bagiyita batya eyo
Endingidi. Endingidi. Eh. Eh? Jibakorobo zabati. Eh. Sheikh Amini ajise endingidi chigenze kulikodi. Eh. Eriba angasiye yo. Mukazi angaye. Na kati endingidi eyo. Abamanyi batuga ati kye yongera ato kubijja. N'obubi bwaki okweyongera okuba obubi singa Kurani yebadde esomwa. Singa Kurani yebadde ekola ki? Ade nga kisoboka. Kurani nebanga esomwa, oli si bunnassaayuka background. Kurani temala. Ate era bwe bubaamu endongo, endongo mwe muli ogisaani? Endingidi. Endingidi. Ng'ate bali mu kubuulirira. Ng'ate endingidi ezo. Nendere kuba nendere zibeerera mu ddala. Yes. Nga nendere mweziri ate nga endere za shayatin era kyovulaba Abubakari obuwala obwali buyimba mu maka ga Nabi sallallahu alaihi wasallam yakozesa kigambo amazamiru shayatin oba shaitan fi baiti rasulillah endere za sitaani ziri mu maka ga mubaka. Mwakubadde mbaka yakola ki yamulungamya nti abaleke bo timwali mu ndere naye yali afaananyirize obuyimba bwabwe obwo ng'endere ekitegeeza nti yali mumativu nti endere nki nkyamu era Nabbi sallallahu alaihi wasallam okumulungamya nti abaleke yali tategeeza nti z'endere entuufu baleke wabula yali afaananyiriza buyimba buno nganki nga ndere ngate tezaalimu olwobutasinga zibeeramu abatera okukola ebyo abamu ba Misiri abamu ba Lebanoni nolabanga ataddeko ne sepeo seba ali mu kusaalira Nabbi asuna n'endongo oba mutero balabu abo bonna eitha bashia oba basuufi tebasukkaawo niye abali ku manhaji ya salafu tojja mmusanga akola ebyo era tukubiriza abali kodinga emisomo gyaffe oba gwange Nuhu oba gwa Imam Cheyune oba gwa Sheikh Kiti menya amanyati oba gwa Sheikh Senjara oba gwa Sheikh Abdurrahman Mukisa n'abalala bonna bendeseeyo tukubiriza abatuli kodinga temututeekangamu buyimba mu background. Nina gwe nakigambako mwe bali kodinga era bali prominent. Naziramu nanga ne tulabe emisomo ng'eja Fauzani, ejani, Sheikh Dr. Fauzani, ng'emabika waliyo background atenga anashid. Ne mugamba nti anashid ezoloza yali ali kodinga. Nga bamu recording omusomo gwe, nga nene emabega gyeziri, oba baziteeka mu buteesi. Ne mugamba ekyamazima. Baziteeka mu buteesi era olulala oli mulibuuza nti ezo al anashidu eziyitibwa al islamiya obuyimba obwo obuyitibwa obwo obusiraamu bulamulwa butya tujja kiwa ansi eyeetongodde ojja kibuuza sibe oluddako tujja kiwa ansi eyeetongodde abantu baleme kwekwasa nti naye ng'obuyimba bwa kisiraamu era ekyo waliwo ekibuuzo ekyabadde kizze insha allahu taala otyo. Nolwekyo bw'obanga seeka nga emisomo gyo gimanyiddwa nti bagiteekamu background efaanaganako bw'etyo yogera ne bekikwatako ngere butera okugamba abamu baseeka bannaffe batukubira amasimu eseeka nalabye bakulanze mu musomo naye nga bataddeko ekifaananyi kyo tyo nti baki tibwe bati ne bwe bati tubakubirirawo amasimu ti abamu ku baganda baffe bayo MC betera okwanukulira ebibuuzo buli lwakubiri mu UK ku Zoom mu ntandikwa baali bataddemu ekifaananyi kyange naye bwe nabakubira nimbagaa ti mukiteekamu mukijjeemu baali basajja bagonvu nnyo nga bambi olaba osanga babadde tebamanyi na kumanya nti osanga bw'oba olanga kiyina obuzibu ne bakijjemu. Naye buli musomo
nibaranga nti Sheikh Abdul Rahman Mukisa nechifananye ne bakiteekawo, Sheikh Hassan Kaluma nechifananye ne bakiteekawo. Nawe nokibanya nosirika notabagambako, abantu bajja kulowooza nti okkiririza mu biki mifananyi. Ye ebigambo bino o seka byaba asomesa gwe tibikuleetera kukusaanuula mutima na kuleetera kutya Allah na kugonda okujja kongo otaddeko obuyimba obwo. Kitegeeza ebigambo bino ne bwe tubijjako bye tubabuulirira, obwo obuyimba ne busigalawo bujja kuba bwa mugaso nnyo okusinga ebigambo. Bwe kibanga ebigambo by'ebikulu, lwaki mu bizizikazizika n'obuyimba ate obutalina makulu? Bwe bunyuma, naye singa buli kinyuma kyali kituufu, ndowooza twaligambye nti n'endongo z'abantu ze bakuba nazo ntuufu. Kivuddeyo bulungi? Nolwekyo ekyo mukyewale, katukibugirizeeko oboolyawo fatawa ez'abamanyi, muleme kugamba nti byaffe ffekka. Ekibuuzo kyajja indi fariq daiman, ninayo gurupu lubeerera orusillahu maqati, mbaweereza bu clips anil waaz nga bwakubuulirira, wa udhakiruhum billah nga mbajjukiza ebikwata ku Allah. Walakinani akhafu an takuna al-ahatu al-islamiyya, naye ntya nti zino ahat ez'obusiraamu bwebwembagaanashidi alati fihi obubaamu nti okuba nti haraman jazakumullah khair mukitubuulire kiramulwa kitya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, fa inna al-aswat at-tabi'iyya, amaloboozi gano ag'obutonde kal-ahat nga obwo obuyimba obulimu aha bwembagambye ago maloboozi ga butonde, makulu ayagala kusooka kutematema nti amaloboozi ago n'ag'endongo kati kasookere kugana amatonde wanahwiha n'amalala gafaanagana nga ahati ezo walati lam tadkhul fiha al-alat, nga timuyingiddeemu byuma byaki bya muziki la ta'khudh hukma al-ma'azif al-muharrama, tebitwala namula ya ndongo ziri eziri haram. Muulira bulungi nga bwasengeka ansaye, walau kanat hadhihi al-aswat, niwakubaddenga amaloboozi gano mutwiriba galimu entarabu. Entarabu mugimanyi y'abaswahili baki, lakin al-ishkal, nayo obuzibu huwa idkhalu hadhihi al-ahat, kwe kuyingiza amaloboozi ngago ala maqa'id qati' al-wa'd, kubiklips nga bwakubuulirira. Kitegeeza singa bibadde bibyo kububwo wali akutadde kuba temuliimu ki ndongo, wabula gugira oba oyimbira mukyalawo oba naye akuyimbiramu, tiwali buzibu. Awuseeka asoosike kwawula nti nga timuli ndongo, ate kino kyazizaako kiraga nti abadde tayogera ku clips zirimu kubuulirira, kati bw'atuuse ku kubuulirira n'agamba nti naye amaloboozi ago ala maqati al-wa'd nga gali mu clips bwakubuulirira. Allati tutla fiha ayatul Qur'an, nga n'olumu aya z'ekikur'aani ey'ekitiibwa al-azimu ey'ekitiibwa esomebwa, hadha sani'ul munkar, kino kikolwa kivumirirwa. Wa in kanat niyyat ashabihi hasana, nebwebanga enniya y'abano bannyini kukola kintu ekyo bo balaba nnungi, era ng'abasinga bagamba bakikola na niya nnungi, niyo obulungi bw'enniya kirala n'obutuufu bw'omulimu kirala. Wa fihi munafa, mulimu n'okukontana litaadhimi ayati alqur'ani walmawaiz, okukontana n'okuwa ekitiibwa aya za Qur'ani era n'okuwa ekitiibwa ebibuulirirwa nga birina background yo ey'ennyimba, mubaamu obutabi wa kitiibwa. Wafihi kadhalik istijlabu lkhushu, mulimu n'okugezaako okwereetera okugonda mu mutima, wa riqatu lqalb bihadhi lahati, mulimu wanagenda kivumirira kino, timulimu okugezaako okuleeta okugonda mu mutima
n'omutima gwo kubanga mumenyefu wahadha ibtida ninga atechino kugonja mudi oganti ekigendo kugonza omutima ana ashid oba ahad jidegeze shabihun bifa anaganira ddala bisoni'in nasara bikolwa bya abanasara bibasuna endongo zaabwe nga bali mu misa wali mutasawufa oba abasufi arbab asma albide bano banyini nyimba engunje fayambagi alkaf kyetaagisiza ddala okulekerawo an idikhali al ahad okuyingiza anashidu ezo ala maqati' alwa'z muklipsi ezibuulirira wal awla ate n'ekisoosowaziwa ddala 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 adam nashir maqati' alwa'z obutta saasaanya clips ezirimu okubuulira al muhtawiya ala al ahati nga zirimu anashid oba ahati ezifaanagana ku bwekityo wabarakallahu fikum naam shekhe onagamba nti okuleka eswala kikafuwaza omuntu bwaleka eswala akafuwala okudda mu busiraamu akola atya shahada mpya oba tauba naam bwoba otutte ekigambo kya abamanyi abagamba nti alese eswala aba akafuwadde nganzi bwe nakitwala era nga ni mukadde waffe Sheikh Abdul Karim bwe yafiira ku ekyo rahimahullah ne Sheikh Ibn Baz rahimahullah Ibn Uthaymin n'abalala bangi bwobanga kyotutte abamanyi bakitemamu ebiti bibiri nti bwe waleka okusaala wamanyibwa nti eswala wagirika oba kyali kyankukutu nga bo balowooza osaala makulu ng'abantu tebakumanyi buddeyo bulungi kyekiringa omuntu avudde mu busiraamu naye ng'agenze mu ssabu n'ava mu busiraamu naye nga ekikolwa ekyo yekka n'eri gyalaze be bakitegedde ensi tekoze eki tekitegedde oba kale ng'ensi ekitegeera nti omusajja oyo agenda mu masabu kati bwe kiba nga kyali kya lwatu olina okutoola shahada eri abantu ab'ekigero kuba toyinza kukuŋŋaanya nsi yonna n'obalaga nti bannange enkomyewo mu busiraamu era ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa anna isa abdullahi wa rasulu era n'ono gwe tuyimiriza nti toola shahada lwakuba tubadde tumumanyidde mu mbeera ez'olukale nti si musiraamu kitegerekese bulungi wabula abamanyi batugamba nti bw'aba yava mu busiraamu nga tekyagenda mu public tekiba kyabwatteeka agambe nti nzizemu okutoola shahada wabula shahada ye ebeera mu mutima gwe kasita agamba nti nkomyo mu busiraamu mutima gwe ekyo kimala naye era ne bw'ayatula wakati wo n'omwoyo gwe ti ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa ashhadu anna isa abdullahi wa rasulu tekigaana naye ekikakata kyekiringa obadde omanyiddwa mu lukale nti obusiraamu obuvuddemu ogenda eri abantu ab'ekigero n'ogitoola mu lwatu naye bwewavaamu nga tekyategerekeka si kyabwatteeka ogende mu basiraamu bagambe nti nkomyewo naye bw'oba osazeewo n'ogamba nti kangitoole wakati wange n'omwoyo gwange abamanyi tebakirabamu kabi konna wabarakallahu fikum ono muganda waffe bali babiri babuuziza ekibuuzo kimu Ali Naduli ne Faruku Mpiya bagamba nti nze ensaalira emabega wa imaamu muswala eyolwatu alfatiha enkakatako okugisoma bweba enkakatako ngisome ddi abaffe bwe sigisoma namulwantya na
ensonga yonna ey'obusiraamu ng'erimu enjawukano ezakyaka tekiba kibi kusooka okuzisimbira ababa bakubuuza ekibuuzo ng'ekyo. Ngenda kiddamu, ensonga yonna ey'obusiraamu ng'erimu enjawukana oba endaba ez'enjawulo tekiba kibi okusooka okuyitira abasiraamu abababuuzizza ekibuuzo ng'ekyo mu njawukano ezo. Oluvannyuma n'olaba omutima gwo kye gutebenkeredde nakyo oba ky'olaba nti kye kituufu, n'obalaga nti nze kino kye ndabanga kye kituufu era tikikugaana na gati wallahu alamu. Newakubadde wallahu alamu waliwo bitakolera, Allah ali omu, nti ali omu, wallahu alamu. Ekyo kyo tikyetaagako nti allahu alamu. Kitegerekese bulungi? Wabula amasala agalimu omuguwa kyabwetoowaze n'ogamba nti allahu alamu. Lwaki? Kuba naawe oba tolina isma obutasobya, ate ng'ekyamazima era oli asobya mu masala waagasimbira abaamanyi ge matuufu. N'ekijja luvannyuma n'agamba si weegutyo bwe gwali. Tulanga Sheikh Abdul Karim yasooka n'atusomesa nti alese eswala ne bwe buba bugayaavu aba akafuwadde. Ne wayita taimu ng'ekyo kye tusomesa mba ku University Imam Muhammad bin Saudi Ra'sul Khaima nga tusoma, ningwa ku kitabu kya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani Hukm Tarik Salam innamula yomuntu alese swala nga yalaga nti aba takafuwadde. Nafuna obuvunaanyizibwa ne ninnye emmotoka okuva Ra'sul Khaima paka Dubai ne nkiwa omusuubuzi n'akireetera Sheikh Abdul Karim, n'akomawo n'abasomesa nti bannange twabagamba nti alese swala olw'obugayaavu aba akafuwadde neetu kikyusizaamu. Kakati ate nziramu nsoma okwetegereza ensonga ezo ng'ate yasooka ye yali enki entuufu ate era ne Sheikh Abdul Karim nga tetwali mu kifo kimu, naye n'addamu ate n'agisoma n'alaba ng'eyasooka eyasooka yeegamba etya nti aleke swala aba akafuwadde ne buba bugayaavu era ekyo kiyafiirako era kiyasinkanye nakyo Allah. Katola banga kiba kirungi nnyo bw'oba osomesa amasala agalimu khilaafu emanyiddwa ennyo ng'okkirizibwaga nti allahu alam. Naye bida waliyo ennungi n'embi, jaa zonna mbi wallahu alam, zote ni mbaya kabisa. Tudeyo bulungi kakati kibuzo kibadde ku kyakikozi kibadde kyakusoma Al-Fatiha. Ekyo ekyokusoma Al-Fatiha bamanyi bakyawukanamu kadiman wa hadithan edda ne kaakati. Abamu nga bagamba nti bw'oba eri mabega wa imaamu nga swala ya lwatu n'asoma wuliriza. Abalala ne bagamba nedda ne bw'obeera mabega wa imaamu ng'asoma naawe soma. Batuuka n'okugamba tikumanya oteekwa okusoma wayimiririramu wano alhamdulillahi rabbil alamin, naawe gugamba alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim, naawe arrahmani rrahim. Bw'okizuula nti wali ayungawo obuyunzi wala dhalin amin bismillahi rrahmani rrahim qul huwa allahu ahad, bagamba nti wasiza wosomera, abagamba nti yabwateeka. Abalala bagamba nti imaamu alekewo kagaapu wakati wa Al-Fatiha n'essuula oli asobole okusoma. Awo nanga bassa mu nkola bo hadisi gye baamatira nabbi we yagambira sallallahu alayhi wa sallam nti la salata liman lam yaqra bifatihati lkitaabi, teri sala. Era bagamba nti la wano teri kyali kitegeeza kuwakanya butuufu. Teri swala la salata sahiha, teri swala ntuufu nga tosomya Al-Fatiha.
kati abo boyo je bajuliza kati banna abo atene bajulize igamba tinabbi ya gamba sallallahu alaihi wasallam hadithi ya imam ahmad nti man kana lahu imam mtu wabanga alina imam fa qira'atu al-imam lahu qira'a okusoma kwa imam kwekubo okusoma kwe amakulu fil jahariya mulakezachi zoruatu esoruatu bo barungamya batiene gami nteri swala etuka ngatosomya al-fatiha bajirungamya ne bagama ti yaliye kula kuswala za chama obezo lwatu kulakezi semba yezachi Zechama. Lwachi kubanga imamu bwa basoma tuba hakuna mulimu gunna gubo koranti mpuliriza songa ate ziri ezo lwatu wabawo mulimu gubo okola nga gwa kukola ki bakuliriza ne bagamba al-fatiha emanyiddwa nti dua yensunga lwachi ne maamuma agamba nti amin nibagamba oyogerera amina tikitegeeza nti obadde weetabise mu dua ya al-fatiha abafe nkola bweto bweri olisinga abasomereddwa ne muminisa bwajimala atenda mwene muddamu ne mugisoma eyo argument ya Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah mu kitabu kye al-fatawa ate hadis man kana lahu imam fa qira'atu al-imam lahu qira'a ulibu abanga ina imam kusoma kwa imam we kwe kusoma kwe bali abajulize eri tuteli swala ituka nga tusomya al-fatiha bajogera kochi min haythu as-siha aw at-ta'wil mungeri yo butufu bwayo obaka rujiwe interpretation baga ambati ya ati wali na bweta abu bajiwa interpreter anti yali tegeza kino wabula hadithun dha'if baga anti hadithi ki Dhaif. Kati ni mazimbi loko ni baga antibu ibanga nafu la yumkin lahu an yunshi al-hukma tesobula kuleta namura mbusilamu kati baliba achogera kochi baga mantineda nafu bwe bimufradihi bwe ibanga ze muriwaya emu bweti oba mwenjogera ya muna hadisi omu bwati Newe tuga tama kubo amanji geyaitamu eva mudala liobu nafu nesituka netuka mudala ili wakati wa hadithi nafu netufu jibaita hadithi chi Hassan Nunji atena yonge ilamula ilana Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah Imam ibn al-Qayyim al-Jawzi Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani noba agamati hadha al-hadith taqawwa bikuthirati turqihi ya gaininga strengths yafuna amanyi ulwama kuba amanji moyaita ni wankuba denga kinomo gwe yaitako tiyali tiyemalirira ku bantu ofu icyo kijya kitya nti umuntu ayinzwe kuba tajibwa ako nyo gulire ninga tikiva ku bulimba bwe ninga kivudde kubunafuwa memory natwe gulire ali wano Kampala tugenda okulaba aina ebitendo bye bimu we butambala ninga atuwe gulire lyerimu gundi nno yafudde bana emsajjo yo memory ye emanyo ku muparuka ko tujja kutwala gulire lye tugenda okulira ngade ne Kampala waliye yachogedde kati abamanyinga bebu banonyereza hal kana hunaka tawatu ala al-kadhib was there any collaboration to tell lies waliwo kweko bana balimbe Kastachi zangi wanga tiwaluo kweko baana kuna. Ngono yali walala noli yali walala. Baga anti hadise yeyo kutubi kila anti gundi ya fude. Eya chitugambi yiko weka ampala titusobula chituwala. Wa memore yen nafu. No webu tamala titusobula chituwala. Wa memore yen nafu. Neyo uobu njibu ama kuba amanji mchise. Ngati wabadeo ene plot to tell lies. Chitegeza ti hadise yeyo it rises esituka. Neva ku mutindo ogwa dhaif nedda ku mutindo ogwa hasan iranga hadith hasan nyinji nyezi kola ki esikola Sheikh Abdul Karim awo yatutembeetawo bulungi nnyo era okuvolonze siddiriranga ku kigamba nti hadith eyo hasan man kana lahu imam uliwa abali na imam okusoma kwa imam kwe kusoma kwe na kimatira nti hasan
era eramula era nze sijjukira oli nali nsimbyeyo na kusoma alifatiha mabega wa imam so nga nali nkikozeeko naye olw'obuwanvu bwa time eyiseewo nga namatira kigamba nti sisoma mu lwatu sobola nakujjukira oli nasembayo kusoma naye bw'owulira nga toli persuaded tosikiriziddwa kunnyonnyola kwemba yitidde mu bufunze dembe eryo n'ogamba nti anze nja kugenda nakya baagamba nti otekeddwa ogisoma yadde mu lwatu kuba naabakyogera nabo ba umma yaffe era bali ku manhaji nga Sheikh Ibn Baz rahimahullah ye bwatyo bwagamba nti oteeka ogisoma era yawa amagezi tigisomere wano wasirikiramu oba wali wasirika okusoma essuula gisomere awo kivuddeyo bulungi n'olwekyo ebyo bye bigambo byabamanyi ku nsonga eyo نعم شيخ حسن أزجكزة بسيرة بلا آية الله ويقامة فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا قرآن ويبان جيسو مدوا موليريزي إلا متقامة أتنك جامع زما يلي كسولا يبو يبانجا نيبو يلو سولا تباتو تيكن دوكو جيوليريزا أتولو بتيامو نو سولا zagadde nno gagenda nnyo wala nnyo butaagala kufunza twakeereyemu naye naawo wennyini wakati wa alfatiha n'essuula okuba nti oli ayimirirewo obujulizi tubulina nga riwaaya ziraga nti tiwabangawo oluyimirira lwonna yadde lusirika lwonna ate singa wakati wa aya nawo nga w'osomera ekyo lanukira kyali banne kiripootingibwa kuba nsonga nkulu olaba wakati w'okukupoozinga musome aya endala basahaba bangi bamu bamaama baffe bakyala bannabi bannyonyola nti rasulullah kana yaqifu ala ru'usi l aya yayimiriranga ku mitwe gya aya n'ekyo kye baripooti nze kyokka abaffe yayimirirangamu bali basome oba kugenda nokisanga nga hadithi ezimu zaali zikwata bweru wa swala endala mundu wa swala naye nga nezikwata munda w'esswala tiwali bujulizi nti yayimirirangamu bali bakole ki basome buddeyo bulungi nolwekyo naalyegombesezza nti singa ekyo kye mututte era ndabanga abaali batutte abaali badde batutte ekigambo ekisinga obugumu wabarakallahu fiku nam ono abuuza muganda waffe ali kamuli muwada ramadan muwadda'un ya ramadan kala ako kalinga kayimba kamtalawiyatubaddeko ebya ahati obuya anashidi kasita twawezanga ennaku 15 mbunga yedhikiri muwadda'un ya ramadan muwadda'un kitegeeza bayi bayi ramadan nga basanyukanga okisiibula bwanyumanga nnyo otyo otadde kubali okunyuma naye tibwali nga butuufu kakati abantu ne bajjamu n'erinnya muwada naye waffe ku kyalo gyali muwada nga teribeeranga nayo teririna kyafaayo kirungi mu busiraamu siga nti lirina amakulu gali awo gagasikiriza nange nina muganda nge bamuyita muwada yali kati kamujjukize ye muwadda'un ya ramadan era ffe twa ne ramanzaani at least ramanzaani ye nti oyo erinnya gye riri ery'omwezi naye muwadda'un ekyabasuufi nedda era twalina sheikh amanyi mu luwarabu mwabo bakadde baffe abasuufi ye ng'akigirayo ddala muwadda'un ya ramadan nga tugamba nti oyo ng'akyogera bubi kyokyo gamba muwada yagamba muwadda'un oli weyambuziza imaamu nanga nseeka wamma abaana bwensoma kulu huwa llahu ahadun allahu samadu bagamba nsoma bubi bagamba nsoma kulu huwa llahu ahad nimpeerezi ndaba kiri ahadun engamba subhanallah abaana abo nga be baali basaana okuba ba imaamu onaabima amuuma kubanga ya ummu lqauma akulembera abantu aqra'uhumu likitabillah yabasinga okumanya kitabo kya allah sijabbigenda wala tabiwulira ate n'agamba
Muganda wafe muwanda ramadhani weka mriaga banti olunakuro juma ngojeko tahiyatul masjid waluo sunne ndalezi sali wa awafe juma ilina baadia zo zibaraka ameka meka eno neri tugenda kuita mbufunzi nega ilu mkhillin wabutagenda kutatana makuru ekisoka eswala olubere ilu juma ngeinaka kuate ne juma ngeina kakwate nachi nejuma nejuma siye tahiyatul masjid kubanga yo eyo tujisala ne weta bachi juma ya nabi yali kuchituti uli na jana atula sallallahu alaihi wasallam nambuzo kutamya ura kabiri tinida namuga moliwa ayingiranga muzikiti tatulanga kujaunga asadi ura kameka biri tugambe kuita mbufunzi adumula la yajia waguza waguza namuga mbatula na kad adhaita wisizabu bibanno anaita wamanye ne batugamba onugo yagama anti tula isiza ubiba banno na tamgamba kichaku sala yula kabiri chitegeza walu sunne zimu ngato sobola zibu ulira muntu olwe neisa jakola chi je isiza kati oyo mtawanye anti kutama yula kabiri ngazi alimu mukuwaguza banne niyo ne yajjo bulungi na tula era kitutero gantu walu sunna jota tisobola gamba munna bida ngomusanza ali ku mauledi nga waliwo sunna jasudde nga kityetaaga okimugambe na jimugamba kusinziira ku kyaliko obunene bwakyo obunene bwakyo na ng'okireka bulesi ne mu byonoono oli ali embizi tumugamba nti wayo ng'aliisa kkono nti musiraamu nga taliisa kkono tiwasoma bisimilla nedda kaakati tahiyatul masjid weri ekyo kimu bozi kamba lunga meyo kucha tahiyatul masjid kuba lero nyawo ensaziza nkirabye beninye kituti ne bazina basiramu bwe bazze ne bawuliriza okwazina alinga twachi basomesa ako tikunako olwejjuma bosanga bilali ngabo tumuyita ntia angali mukwazina ebyo kuuliriza ebigambo bye biveeko sara yo mangula kameka biri kubongo kuuliriza khutuba kikulu nnyo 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 okusinga okwanukula ebigambo byani bobiteeka ku minzaani era mu kitabo kyaffe okugolola ensobi mu swala ne wudhu twakiteeka muti nsobi kunaku olwejjuma omusanze asanze bira alinga ayaziina kitegeerekeka ng'asanze bira alinga ayaziina seeka agambye tumuyite mu adhin ndowooza kitutte nti biraali mujja kulowooza oba oli eyaffedda naye kansuubire nti omuyita mu adhin kyekituufu ni lam shahata fi listilah tetukubagana mpawa bwetubaako n'enjogera gituba twakkaanyaako ati eyo yajja kujjako obusiraamu buga nti bweba ekontana ne shariya eyo yo tetukola ki musitale tuguleka naye enkoko si nnyama twadde ku mukolo ne tulya ennyama ne tulya n'enkoko nga sheeka amino nga ti nedda siru n'enkoko nayo ki nyama nyama kituufu nyama naye twakkaanya ffe wano ti enkoko tetugiyita ki nyama ye ebyennyanja si nyama nabyo nyama kati bw'oli bwanaga banne twalidde ennyama n'ebyennyanja ate ensenene si nyama ensenene greens ebiwuka kibijjako okuba nti nyama ensenene si greens nazo nyama naye singa oli agamba nti genda onnimira olubimbi nja kukuwa kiro y'ennyama oli naaga nti kankuleetera ensenene kuba nazo nyama aba akoze bulungi naye ayinza okuga nti nze nagambye ennyama kujjawo nga zino ngambye nti greens nga ti afe newaffe ssebo ensenene tezibaenene na kakati ebimu kale abantu ba bulijjo enjogera zaabwe tuzikoppa naye nabbi sallallahu alaihi wasallam yakoppanga enjogera z'abantu ba bulijjo kujjako ezakuntananga ne shariya kati waliwo time gye bayita atama luwarabu akazikiza bwe kakwatira nga subuhi enaatera okukola ki okutuuka bakayita atama kakati ate ne sola eya subuhi baali bagiyita solatu la atama sola yakazikiza akakutte naye bo nga baali bategeeza nti bwe kavaawo ng'ekola ki naye nabbi n'abagaana mu hadisi esolaitu muddamu kugiyita atama
Luachi chinzo kumenya wo ekigama ntusara mambi ekoze eki esaze nina bibo yasanga anga abarabu aswabiyo swabiyo kitegeza ati temumanyi rwarabu omwano mpo muwaro bamulezi mulezi ninga atente ka entandikwa ya yoluwarabu ekigamba swabi kyali kigendera mu nomuchi nomuwara bwabanga muto nibo yasanga bo batyo bakyogera nakirekerayo yasanga bogira ekigambo alhaid oba alhamil ni kulani ne kyadopting nti alhaid kitegeeza omukyala ali muki nsonga ninga abawara baine enkola yaabwe yokutekata marubutwa tene nzinge bwaba bogera ku mukyala nibaga wali omusajja agenda muhaidhi ti aa ta marubutwa tujijeko alhaid الحامل هو الربطو ولم سجافنو الربطو تتوقعت الحاملة تو نا يوكو من ينجو جرانكولو نيو تنولي دي تغامبا لعقيم ومغومبا أبارو باينا بدي فيغاما تو مساجة تبا مچي مغومبا نا يوكو من ينجو مچارو مغومبا بميت لعقيم وولا سي العقيمة تو كلاني يچري كرايو نا حديث ذا چري كرايو نور ورب يروغا هذه المرأة عقيم توغا دي عقيمة تشتغلك سولونج يرو تبا تسمى تبيت العادة كاستومز امبيرا زيتوندو زيدب كيرا مونجوغيرا زيدب كيرا مونيامبارا نوزا تجازي باسو مساكو مرابين نيامبارا ازابا موكو مبتوندو ازتسانا كو امبارو اتيني زوينو كو امبارا شبزو شبادة كتاتي شير شبادة ko okusunda za juma oti musonyo okulanda go kutukei kabli ya tujisara nsamara isinga ekirala busanga omwazinya yazina mise mwazinya busanga omwazinya yazina ebyo kulindo yanukule bigambo bye biveko sala mangu osobola kuuliriza ki kati ya uswalachi esalibwa tiwali swala ya yesalibwa yonna geina kakwate kujuma okujjako zino zengendo bagamba era bazita sunanu almutlaqa sunna ente tezina kakwate na juma nene bosanga khatibu nga soma khutba yo tahiyatul masjid okulachi onsala ne twaitu kibagambi nti sunna eno tujiba kubiriza mugisenga munkola ne kichaganya حديث الصحابي سلمان الفارسي رحمه الله رضي الله عنه رمو بخاري يا جماعة قال رسول الله بكى يا جماعة صلى الله عليه وسلم من اغتسل يوم الجمعة ينانا وكنكو والجمعة حديث إن رزق أمانتي نقولنا نرو ونابا والجنبة تيجي إذا تنابا نابا يا أبو الجو ونابا عنا نابا شيء أكون مكيعين درسه بوتاعني نابا والجمعة نيرسه كي تبامبيا جنبة تشيلكاكو era sunna zine zo gamanti soka kunaba bwerere nkola ki abamanyi batugamanti nabiki yagati runaba lwejuma maulu ngo runaba lwajanaba toiza ganti unabye ga runaba lwajanaba ngatona abye naba bwetyo era nalwo runaba runo oluleterako eniya utaganti nanabye kumacha nganvu kulima songa twale eniya ndikatoddem ochakuddam yenna nabo nakulwejuma watatahara bima stataa min tuhurin ne yetukuza necho chunna kyaba sobodde mu byeyambisibwa okutukula thumma dahana oluvannyuma ne yekuba ekizigo ekizigo musajja si haramu kyekuba yonga kimanyiddwa nti kino kyaba ki kyaba kyala era abaali basomyeka ebuwarabu tibayinza kuwona kwekuba bizigo naddala nga essomero lyosomeramu tibaba wa mazzi masengejje bulungi waluga na agali ngabumaru gana haba nomu bili guka kanya labu eguti agogwetoku bachizigo buba kusigo oneyeku bachizigo au masa mitwibi obana akwata mkaona akekuba wanuna wa musajja thumaraha ulfanyuma na agenda kumuzikiti obude nga buchari falami faruk baini ithnain nata abuluze wakati wababili faswala ma kutiba lahu nasara eswala ezamuwandikibwako wanezamuwandikibwako tukitegeeza nti ezakulalikibwako
ezaku wandi kibwako zisale mungeri yobwache ya galile ezo nino bakugami ntimeka bakugami konti biri raka osala paka imamu wali nye chituoti thuma idha kharaja l'imam imamu wafayo ansu atana uliriza singuli ibi abikora gufira lahu mabainahu obaina jumaati l'okhra asonyi ibu ibi baddao ni wakati wajuma eri endara Ibn Hajar al-Asqalani ya gamba mchitabu chifatuhu al-bari tima kutiba lahu biyaku wandi kibwako ya dulu chibachiraga ala mashiruiyati nafila wabutufu buksa aliswali za sunna kabla salati juma angatuna sala juma nisi kablia ya juma lakezo zima nyidwa zili mutlaka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya zokira kuna agadu wa hatha huwa al-maathuru ani sahaba ilachino chichajulu libwa kuva kuba sahaba kano idha ata almasjida bibage nanga muzikiti yawm aljumaa kunakulwe juma yusalluna nga basala min hini yadkhulun okuvali bayingide muzikiti matayassara allah kya baba anguyiriza nga bakisala fa minhum man yusalli 10 rak'at munume yasala nga raka 10 wa minhum man yusalli 12 rak'a numa basala nga 12 wa minhum man yusalli 8 rak'at numa basala nga 8 wa minhum man yusalli aqalla min dhalik munume na basala nga less kuwezo Ibn Taymiyyah watu wa gamba rahimahullahu ta'ala nawa manyabala rabaji bende seyo ate echoru vanyumaru wajuma nolubelebelu wajuma Abdullah ibn Umar Allah musime ya gamba kana sorry echoru belebelu wajuma yes kana la yusalli ba'da aljuma tiyasara anga echoru vanyumaru wajuma na كان لا يصلي بعد الجمعة تيسالا غلفان مال الجمعة حتى ينصرف بقى غامزك وفا ومزكتي فيصلي ركعتين ناسالا ركبيري حديث اندالا زيشات لدالانتيا وكا نيشنو ابن عمر تي كوتينغ يليمو كوزالا زا نبيزا بعديا ناي نو كوسالي دا مزكتي ناتشوشي كريزيوا Ila waluwe ya yaula, Sheikh Muhammad Bayumi iya ganti, ebili, usubulu zisalira muzikiti, ebili nuzisalira waka. Abu Huraira, ya gamba, tumaka wa Allah, ya gamba, titha sola ahadikum juma, umumu wa sara ange juma, fali usoli baadaha arubaa. Ulfanyu alwe juma, asari yura akamika, nya. Katichita za baadia ye juma, rakamika, nya. Ebiri oinzo zisalira wanu muzikiti na anozisalira waka. Obazo nana ozisalira muzikiti. Obazo nana ozisalira waka. Abamanyi kubyombi kirwe kisinga ko bulungi. Bachi kontanamu. Ninjogerezi gama nti swaleza sunna. Azezi makuru ago nti ekisinga bulungi zisalira waka. Kiraga nti asalira waka ya singa bulungi. Nene bobo zisalide mu muzikiti tewali buzibu. قبلية إجمتين قبلية وبلين بعدية مكة إن بعدية نيا شيخ إن الضحى موجين لرومو ممنانا مكمنا بري ممنيا أولي كتيا راكات وبي أولي كتيا سنة يوكو جمع جمع ممتو عزين قبو شارينا ينجل ساعة وساتو أكاتي أيو تسي سنة مطلقة سي سنة أنت يا الضحى الضحى يوم emanyiddwa nti muqayyada ekomekebwa amannya gaayo gamanyiddwa emigaso gyayo gimanyiddwa biseera byayo bimanyiddwa era n'erinnya lyayo limanyiddwa naye zino almutlaqa tojja ziita nti kabuliya ya jumaa oba nawafili yawm aljumaa nidda n'olwekyo ziri zisaale era bw'ozimala tikikugamba eza dduha tikikugaana kusaala zino kuba tiziina kakwate wakati wa zombi tubakubirize swali ezo basiramu muzisalenga atubazinza n'okusinga okusoma Qur'ani lwaki kuba ekiseera kyazo kifunda ate ekya Qur'ani kiki kigazi ate sina sunna nti kahafu ogisoma olinda ki khatwibwa ki songa ate zino kya sunna ozisalenga olinda ki khatwibu n'okyo ibada yonna erina ekifo kyayo ng'ate kifunda temujiyikirizanga nimujiwagikamu ibada endala olumu ne bwola bangeze endala nkulu nnyo kibuddeyo bulungi kibula tujja kusoma Sayyidul Istighfar kabaka wa Istighfar ufanyuma lwa swala
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني والوي ياو إروى أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أقول نمو لي أقوم غزي نيني نيوك سمساكو أذكار مبسا زايو زازو نما تكا غزي فوغا وكن ينيولا بسلام يبقامي بفانا غانا كو ويبتو بيانسو بيرانتي بيان ينيول ودا نيشاء الله كو رفريشنغا ميموري زف نعم شيخ ono muganda wafe Adam na abuza ndi nsula kumpi ne masjid eriko bowa hall nchima ya amazi ngololerayo ku masanyalaze gomuzikiti ngolerayo ngoye zange ne nchajingira ya masimu gange shali yentu nolireti ya monsongeyo eche tugenda okusembyayo kisinzira kunzikiriziganya yaba kulembera omuji ogwo n'abagusaliramu tibannange amazzi gaffe ga lukale eri omuntu ayagala okusena okutwala awaka tewali buzibu oba bannange gawuzu yokka kati agaffe wanne nakasiro njo kubanga oli mwaka edi eri n'oleeta ebidomola by'okumi ogendo gatwali tunakukiriza otyo ne munyendo waliwe bali banzibidde akasawu kange nomukyale yagamba nti ogwedda nkalaba wano yali aze kukima mazzi ngali na kubibye kati abo kitegeeza eyo wakufu bagiteera ab'omuji n'abeebweru wal muslimuna ala shurutihim basiramu batambulira ku kibaba bakkaanyizaako kati wotanawulirirayo statement yo negamba nti abeebweru nabo tubatadde togambanga nti nga siwulirangayo nti babaganye kanga twale twala kikolo nti ga muzikiti budeyo bulungi ate amasanyalazi okukyajinga onaku okukyajinga kisinziira abasiraamu kye bakkaanyaako amasanyalazi gaki ga muzikiti tokyajinga ku kitegerekese bulungi kujja kunga batutadde era nduza amiri ali kituga nti bannange amasanyalazi tiwali buzibu kujja kunga bakutadde awo n'okyajinga kujja kuleeta kompyuta yo ugikyajinge ate abasiraamu saddaaka yaabwe gye bawaayo amasanyalazi nga tibaweerayo ggwe ogakozese wabula bwe kuba kukyajinga nga embeera ebadde yakanyigo oga kati mbadde inabye mpuliziganya nabo ate sikyasobola kuwuliziganya nabo akanyingizeemu wano nkole shahan kyajingi oluvannyuma ŋŋende awo tewaba buki buzibu kubanga kwoba otutte kali insignificant tikalina nnyo ki makulu kubanga bwe tunakyajinga netukyajinga netukyajinga olowooza omwezi guno agenda okuggwako ng'omuzikiti gubaweereddeyo mmeka otyo anti ffe tuziwaayo bw'obanga oziwaddeyo kye ŋŋambye nti nga mukkaanyiza tituziwaddeyo ne kyajingi ekole n'amazzi gasenebwe tewali buzibu naye bwe muba mwaziwaayo nti muzikiti nedda tolaba wakufu ng'omuzindaalo guno si wakufu ya muzikiti si mmwe mwagigula naye bw'oba n'embaga ojja bujja n'ojjayo n'ogenda n'otwala oba emikeeka bannange tulina omukolo gwaki kale n'olumu guyinza nakuba gwa bida naye kale si gwa bida gwa mbaga bannaye katutwale emisaala si ffe twagigula mwagigula gikole n'eyo ku mbaga bwe muba mwakkaanya ku eyo nti ne ku mbaga gikole kyendaba nti tukyalisaanye olw'obuteeka kasa bagenda girinnyirira bwe muba mwakikkaanyako ddembe lyamu naye kye mwasalawo nti kya muzikiti ate n'okiddira toyinza kugwa mu bano be tugamba nti asaddaase saddaaka ate n'akola ki n'agiddira n'olwekyo bekaba katono tewali buzibu kati nga nze eyo gye tukolera mbagamba bekikwatako ne wano bayinza okubaako nti aya eri mu ofisi yange bali bizebize naye kankyajingeko wano tewali buzibu era mumbeera gye twogeddeko nti
obadde oyina bwowuliziganya nabo naye ngaekyamazima kati okuwuliziganya kukozeeki kukutuseewo tekigaana kiguddeyo bulungi era akatono okumanya okakozesa kekukulunda n'okakozesa twali kiyagamba sallallahu alaihi wasallam kyenabaga nti anasi yagamba ntambula ne nabbi sallallahu alaihi wasallam nasanga entende egudde nagamba naye singa sitidde nti eyinza okuba saddaaka badde ŋŋenda jirya kabaka ebayiyo naye tekaba katono katono otyo naye weosanga nga mbuzi yegudda ngaobanga mugamba muganda nti kyerondera taba mubbi nedda naye kirala nabbi yagamba la kata illa fi rubui dinar omukono tigutemwa ku mubbi kujjako nga kyabbye kyenkana kwota ya dina tekitegeeza nti bonna bba akatono ki si musango nolaba bwe gutali aggravated bwe gutali capital olw'okuba kabadde kaki katono kabadde katono tekijjawo bubbi naye it is no longer an aggravated offense sigukyali major case gufuuse mayina okuba akantu kaki era obuntu obutono abakyala bwe babuuza nabbi nti ya rasulllah bazinga mukodo nesobola kukwatako byawakanengabako yabata teyabata yabata lwakuba buki butono naye nalabye gwe omuwalimu eyagambye nti aa okkirizibwa okubba balo kigambo ekyo nga kiri sirias nowe wange yakiwulidde nekitamuyingira nakandeetera ate nga nali nsabye allah aleme kkawulira naye nakandeetera nemugamba aa omwalimu bye yasomeseza yataniddwa tokubanga nnyo kubanga ate abaamu akalungi akalala yakoze eki yataniddwa konzi kitegeeza abadde akutadde kati wulira naye bwekamukolokoota nti ekijja kitya taraddud tumaliriza ekibuuzo raaitu ihda nisa nalaba omukyalo omu fil masjid al haram al makki mu muzikiti gwa haramu ye makka tashham jawala nga kyajinga mobile phone ye min kaharabai l haram ku masanyalazi ga haramu hal fiiluha jaiz kyeyakola kyali kikkirizibwa kati wegana ag'ennakasero ne tusika fatuwa eno ng'ogaa nti aa lwaki muwanuuza fatuwa zeweeru tolanga oba okakanyadde nnyo al jawabu ansa al ahwat ekisinga okukumira ku safe side lil muslim eri omusiraamu alla yafaala dhalika ekyo butakikola butaleeta byuma byono gyo okyajingako bwaliira wali haramu bagagga kabaka yawaayo nesente ezo yazeefunza ezirabirira yaziwayaga timuteekako yadde nusu naye omugagga bwatu bagaye nti ekisinga okukumira ku safe side butakola ki wa an yasluka sabiila al wara kwata kubo lya wara wara oba kyeki kyekaluma ekigambo wara tukiwe makulu ki okwegendereza ennyo ekintu kyoyinza okulowooza nti kyalibaamu empeke ya haramu nogamba nti kankole ki werekereza era bwe baboogera ku batukulembera abalongofu bamanyi ogamba kaana zahidan yali ebyedduniya yabita warayan mwegendereza egendereza nnyo okuba ne wara waliwo nebyotaliira mu bantu nebiba halaali ng'amayenje kuletera ejjenje seeka nalinywera ku kyayi naye ng'ate riri halaali namunswa ne baleta kinnamunswa ne amza oginakole bagisiiba ekigambo kiribwe kiti mukiwulire bulungi ate bamubaamu n'ogamba nti kambe ne wara neme kugwa mukyendabanga bida noli alikyo kireeta bwatyo naye twagala bye twekakasa nti kyo tuleete biri musallamu biha
bituwe kakasanga tibiri kompawa nti okulye jenje halali niyo lilira mu bantu oba ni wara kuyo omuto gwe nkoko nacho kisinzira bobe rije bagalya je bagirya nga bakukuletera ne kubuko kusowani ate yo tiwaba buzibu anti chengamba anti oyinza okubanga eri mugulya naye ati notoka wano nze nabagamba rumu twagenda okuziika saidi ze wakiso ne batutemera ebikajjo muki musamba nga ate sibisuse ninga seeka bamuwa mpango alira zine ngamba abajja bolara bagira balya njja kuliira eka kuwara otyo kaka tikiba haramu nayo okoze eki okyerekereza era mwe muva n'omuwali mugati ha zisobola kuba kikalu wakiri kale kanyambala empale nesati naye obutuuliro bwonna mbugyeyo bwedi olugoye lubadde lukuttewo bulungi naye ate olugyeyo n'olusooseka munda era bulabike ne paati endala kati bw'oba ne wara ogamba nti ekyo nkoze eki kankyerekereze ekyo kankyerekereze era n'otugaana okulya nga tutambula kyali kigwa muwara kulya ng'oyimire kyali kigwa muwara okulya ng'osolobeza tituganye owoomeddwa naye kikusolobezesa enkoko mu lujjudde kiki na basheikhe baagamba nti daa ma yuribuka ila ma la yuribuka hadisi ekuteeka ku wara obuta kyajingira wali muharamu yegamba nti leka byolinamu okubuusabuusa okole byeweekakasa byotalinaamu kubuusabuusa esiina bukakafu nti kabaka yaŋŋamba nti kyajinga ayinza okuba yakkiriza oba teyakkiriza kwekumira ku safe side kankireke wa alai ekiba kikukakatako an yaquuma bishahani jawaalihi ku kyajingira simu yo fi manzilihi wakaawo kabula dhahabihi ila lharam nga tonnagenda mu haramu hatta yastaghniya bidhalik an istimaal kahrabai lharam weewonye okuba nti okozesa amasanyalaze ga haramu ate nga ekyagateesaawo byali birala lakini kitegeeza ki idha htaaja almuslim isilaamu bwaba yeetaaze ila dhalika okukyajingako fa innahu yurja kisuubirwa anla yakuuna alaihi fi dhalika haraj insha allahu taala obutabaawo buzibu nga ekisampo gyemba wadde abadde alina gwa communicatinga naye naye essimu ekoze eki eweddeko omuliro zennaku ezo ebwayise bakoze eki awo ku northern bypass simu zange nabadde ninya taxi sebo ne baŋŋanze aji jangu otuule wano mu maaso nkutta akasawo kange nga situula mu maaso lwatudde mu maaso nga baggalawo ningayo bampadde ekitiibwa mashaallah ngenda okulaba ate bwayise gyendaga bampisaawo bantwala kaleerwe kuba etonya ne bagaba naye mbagambyewa tikose obadde ogambye kawempe fe tetugenda kawempe vaamu kugira oluggi telweggula haji lugulire bweru ngenda okulugulira ebweru nalwo tiruggula aye nno akawala kekali nga kakondakita teri kyanyizizanga ebyo kubeera mu kawala sizaagala kaakati nkola ki kumbe ensawo eri ene mabega nga bagira abajjamu essimu zange mmeka biri eyadagambye zenalina akagamba abasiraamu nti zino basiraamu be bazimba kati bazibye waliwo eweriise bbi kanzijidde munange nno owekiiso kati singa nange nalina nyingi bwe zityo zadde baali badde bazitwala naye ndooza webakebeddemu bwe buti nga si ye habzabiri okumpi nibatwala simu kati bwenvaawo nabadde inamu akasimu akatonotono nyangu wa mangu nnyo ngenda ku mobile money kuba etonya muyitiramu oli tibanange banzibye bali naye njagala kuba kuki ku center oli naga nti aje ebyo nno nze ndi mukozi naye mukama wange yabiŋŋaana ŋgamba onno nanzizeemu shakka kanoonye musiraamu nentuke muwala yabadde ayambadde bulungi ne munyonyola ne tugikuba lwagikubye nga bebakwatako tebakwata naddamu mirundi ngaesatu awo nemmatira nti kati allah angeredde kuba bwolaba oli mulwadde
oba mukyala wagenda kuzaala emotoka ebuze ambulance oba amasimu biganye oba eseeredde ng'awomanya nti Allah akulemesa ajali ekoze ki ajali etuuse kibuddeyo bulungi kakati enkomerero nabadde ŋŋendo omwana nga tiwaagi jangu eyiseemu yogera nabo banzibye gwani nze gundi kakati akasimu kano akatono nkeerabidde mbabuulidde bambuzi obadde olinako ki biki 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 byebabuulidde ate MTN njeerabidde ogyogerako kati nayambuse bwambusi wali ku bitaala n'akasimu akataliiko muki muliro kati embeera eyo mugiraba awo kiyinza okuba haramu nze okubanga nkyajinga wali nkubira abe MTN era bwe babaawo basaba ni bwe batibaliwo tiwali basaba ahla filwara naam lindako katono nkiwulidde bulungi kiwalabu kya sheikh kivaayo bulungi sibu katuweeyo kimu katuweeyo ekyokulabiraku kimu obudde ndaba bugenze atugambye sheikh nti ebimu kubiraga wara yemaka sallallahu alaihi wasallam ye mumanyi omu ayitibwa alqasim eyayogera ku kinnamuŋŋoona ngaoli amubuuziza kiriibwa tekiriibwa n'amwamikula ngaamuga nti oli yaliridde namuŋŋoona oluvannyuma lwokuba nti nabbi yakyogerako nga ekinyonyi ekyonoonefu naye nga tagambye nti kiri haramu wabula yakiyita kiki kyonoone ekyonoona aywa nabbi yayogera bingi byeyayita fasik omuli kisiga mese omuli emmese omuli kinnamuŋŋoona naye nga si byonna nti tebiriibwa naye olwawara olinaga gweoyinza okulya ekintu nabbi kyeyayita fasik otyo naye nga tagambye nti ki haramu era eryo eddaala lyawo kika kyawaggulu nnyo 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 fenna tusaba allah alituwe kale atilisiti mubimu naddala ebyolukale barakallahu fikum kati mulaba n'olutimbe ngaolwo nakyo kyawara olutimbe ngaolwo kyaki kyawara naye nga siga nti nabbi yatugamba tuluteekewo sallallahu alaihi wasallam era bwe lutabaawo netusaala eswala ebaki ntuufu naye si kyekibadde ekyokulabirako kya sheikh hasan ekya sheikh hasan kubika kujeneza ayina ekyokulabirako kyatuwadde nze naye kambawe kyange kuba kifaanaganira ddala kubanga mulimu bbaawe nekitaawe nkitegedde bulungi ekyokulabirako nkitegedde bulungi barakallahu fi kakati ngaolaba nti wara eyo yali wara naye nga umar oredi yali mufu naye aisha yayingiranga wakawe nga takoze ti teyebikiridde nga tebanaziikibwawo niwe baziikibwawo nakola ki atandika okwebikirira eyo wara kika kyakwekomako kubityoboola eddiini yo oba ensaazo kibuddeyo bulungi era kyetaaga netufanga amuntu bakwogerako kana zahidan ebyedduniya yali yabikyawa warian nga yerekereza yadde ebyahalali ebimu
Sheikh Ibn Baz bamwogerako nti naye sakhiyan yali mugabi ekitende ekyo nti muntu yali mugabi ne bakikwogerako ng'omaze okufa Allahu akbar Sheikh Abdul Karim Sentam otyo yali mugabi ne bakikwogerako ku bukodo buno bwe tukola ki tulina bwe tulina kali tukumaa inshaallah سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير شيخ تموي بزا وبدي بفوز الله